Abandaba kansuubire nti mukyassa mwenna mikwano gyange. Lubaale w'omulamu tasamirirwa, era nange nkomyewo okubalongojjera embeera y'obulamu bwange ku mulimu gwange ogw'amawulire gwe mmazeeko ebbanga lya myaka 20 nga nkola ku rediyo ya CBS. Njagala okubalamusaako n'ekiramuso kya Mukama waffe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Nze mukwano gwammwe Yusufu Baliro of Uganda, neera nkomyewo mbalage ensonga endala nyingi, kubanga nze ndi kyakulabirako eri mmwe abaana abato, naddala abasoma amawulire, nammwe abaakajoyininga amawulire. Njagala okubategeeza nti embeera gye mpisibuddwamu mu mawulire si nnungi n'omulundi n'ogumu, yadde nga nange naalisaanye okuyisibwako obulungi, naye nga bwe ndi mulamu njagadde njogere ebintu bino nga sinnafa, ng'abalala batafunye mukisa guno, oba oli awo ne maganda bange abaatuva ku maaso, nga muganda wange Mukiri Serunjogi yalibadde asobola okubeera omu kwabo ku mbeera ng'eno. Muganda wange Mark Agasinzi Makumbi, nga ne mu lumbe lwe nali mu nzekka, aba famire y'Amakumbi mukimanyi bulungi, najja sajjanga obuki ng'akiikiridde CBS, wabula najjanga Yusufu bali mukwano gw'Amakumbi. Ebintu byonna bwe byatambula mwabimanya embeera eyo, naye nga nange nsuubira tumanyi oba oli awo embeera eyinza okubeera ye, naye njagala okubategeeza nti kati embeera yansuseeko, nemumulaba nkaaba, ekinkaabya tekiba kirala, embeera yensuseeko. Abantu okubeera nobeera ngaoyogera nga terina muntu agamba nti oba oli awo omuntu ono tubeere nga tumuyamba. Kyendowooza mu bulamu bw'ensi eno, Mukama Katonda yekka kati bwe tugenda okwekwasa, olw'ensonga abantu bafuuse bagumu nnyo, abantu bafuuse nga balina emitima egy'ensolo, si gy'abantu. Kyetufunye mu COVID ono n'embeera gye tuyiseemu mu mbeera yaffe ey'obulamu yonna, nze saagala, seegomba mwana yenna ne bw'ataba wange, omwana w'omuntu yenna okugiyitamu mu mawulire, kubanga oba oli awo naalibadde ngenda neneebaka neŋŋamba nti abafuna NSSF waabwe n'abeerayo eri gye bamuteeka aba NSSF, oba munda basimanyi embeera ya NSSF eno. Mukama ayinza atya okuwa omuntu omukisa naye n'abeera nti afuna sente ze za NSSF bw'aba nga afunye akoze emyaka nga ekisuuka ne mu 20? So n'olwensonga eyo mbadde nsaba buli alaba embeera eno, so nga ate era ne gavumenti nayo ngiwanjagira, kubanga sente zino oba oli awo kwalibadde kuliko omusolo gwa gavumenti ogwalibadde gusasulwa, naye gulyazaamaanyiziddwa. Tebalyazaamaanyiza nze nzeka, naye ne gavumenti yennyini naye bagiryazaamaanyiza omusolo n'ebirala. Naye gavumenti bwesirika nga mbuli kubonaabona bwe nga nayo ate omusolo gwayo nagwo yali, kubanga kuno kwali kuzibira kintu kyabali luno butamanya nti ali ku payroll asobole okuba nti afuna omusolo, omusaala, omusaala ogwalivuddeko omusolo gwa gavumenti. Kubanga embeera eno bweneeba nga etambula bweti, nyinza okuba nga sirinzekka, nga n'abalala bangi bali eyo bakaaba ennaku ebatta, naye tebasobola kuvaayo. Naye nze Mukama mpadde obuvumu n'okusalawo nsobole okutegeeza ensi biki ebigenda mu maaso ku mbeera yange ey'obulamu. Sijja kwogerera balala, nze embeera eyange ey'obulamu yennuma, kubanga omutima gwange n'abaana bange wengenda okubaleka nga sente nzikoze, naye ne bagaana okuzimpa bannakigwanyizi abeeyagaliza bokka, ab'emitima ebibi. Nengamba kanjogere olw'ensonga nti nze bukyanga mbeera ku CBS, ndabye CBS eringa gye baaguza abantu babiri, mwami Kawooya Mwebe ne mwami Kasozi Robert. Kawooya Mwebe ye managing director, mwami Kasozi Robert ye human resource manager. N'olwensonga eyo ne bwe tubeera ne meeting bulijjo ku CBS, tewali kirowoozo kyonna gwe kyoyinza okuleeta ne babeera nga bakiwuliriza, bakirabishinga ne bakuba emmeeza paka lwotya. Tukoledde mu kutiisibwa tuusibwa emyaka gyonna, naye nga n'ekirowoozo, ebirowoozo ebyo tuleeta ffe tubeera wansi ku ground mu bantu, n'obagamba nti bannange kino ne kino ne kino, ne bagaana. Naye n'olwaleero era nzize mbategeeze ensonga eno ennuma ennyo ennyo ennyo. Nti nga nali nakamala emyaka gyali 3 4 ku CBS, kuba najja 2000, naye mu mwaka gw'e 2004, abajjukira obulungi abantu abaafiira mu kizimbe eri ku luguudo lw'Entebe, nali omu ku abo abasindikibwa CBS okudduka ngende ncoveringe embeera eyali ewazana nga wakayita ku roofings ku mukono ogwa left, yali ku petrol station awo, waliwo ekizimbe ekyagwa nekikuba abantu 6 baali bafu. Era nze nali nga bakikapu kya CBS ebiseera ebyo. CBS yali nga bekikapu ne bankubira nga ndi Ndejje, side z'e eri, ne baŋŋamba, "Dduka mangu ogenda wagudde akabenje." Nali mu mmotoka ya CBS nga yali evugibwa omwami gwe bayita Edward Sentamu. Edward Sentamu naye kati yeeyiyiza dda ekizungirizi n'aviira ekibabu, ali mu America. Embeera yeemu ye yamupushinga ogenda mu America. Naye bwe yanvuga n'antuusa ku scene, embeera eyaliwo yali nzibu nnyo. Waliwo omupaapaali, nga waliwo n'ekitooke, nga waliwo ekintu ekyalaalidde waggulu kyesaalaba, ekimu ku ebyava ku kizimbe. Ekintu ekyo kyakuba omupaapaali nekijjirako nange, nekinkuba nengwa ku luguudo. Wenakoma okutegeera, Mwami Mayanja James eyali akola ku WBS, WBS ebiseera ebyo, kati ali ku Delta TV, yeyantunuzaamu kamera. Nagenda okujjukira nga ndi Mulago, bampanisa omukono gwamenyeka. Era kino kyembabuulira kikaabya amaziga, kubanga CBS nabeera ku kitanda emulago ne banzijanjaba. Ayagala okufuna obukakafu, New Vision yawandiika ennaku z'omwezi 1, omwezi ogw'ekumi, omwaka gw'e 2004, owa CBS yakubwa kuba baguyita bo mupaapaali ng'agenze ku kizimbe okutaasa obulamu bw'abantu abaali babufiiridde mu kizimbe. Naye bwe navaayo, CBS yansasula miliyoni 2 zeyasasula mu ddwaliro emulago nga banzijanjabye. Omukono nakolanga guli mu kifuba, ne bansala 100,000 gye mbadde nga nfuna, ne bagisalangako 50,000. Wembadde nzisayininga wali bajja kuleetawo mubasabe babawe. Nasayininganga sente zange ez'omwezi. Natuuka ekiseera nga nsayininga 5 gye ntwala eka, 5 gisasula esente eza CBS zeyakozesa okumpeerayo mu ddwaliro emulago. Era waliwo neebuuliza nti kampuni ennene nga CBS, bannange, ebulwa etya medical insurance? Kakati ebintu ngaebyo wetwali badde tubireetera mu meetings zaffe eza buli eza CBS ezibeerawo, tebatukkiriza kubyogerako. Ebbanga lyonna limaze ku CBS teryakkirizibwa kuwulirizibwa. Naye oba oliawo kati nfunye omwaganya, yadde nti TV ezimu, radio ezimu ziganye, batono nnyo abapikinze interest mu story, nga ate story endala eziri ezitayigiriza, ezitaliimu byakuyiga, ezitalaga muntu byayiseemu abalala babiyigireko aleme kufa, nga abantu tebategedde kiki kiri mu nsi. Ebirala babikola, naye ffe ebiri ddala very too, so much touching to the public, abantu tebagala kubuwa mwaganya. Naye njagala kwebaza mmwe abanyambye ennyo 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 okulaba nti ebintu bino bivaayo. Nebaza social media platform gyembadde nze gwolaba mbadde ku social media platform sikiwa nnyo budde, naye kati ndabye omugaso gwa social media platform. Nkulu nnyo mu bulamu bw'omuntu paka ensi lweriggwawo, olw'ensonga nti esente ezo njagala okubategeeza baazisala paka nezaggwayo miliyoni 2, ne basala kye bayita mpaaka myunku w'ente. CBS nenkolamu amagoba, kubanga nagenda okulaba nga ziweze 2,700,000, nga bankozeemu amagoba ga 70,000. Okusasula si nsonga, nasasula kubanga banzijanjaba, naye ate nga tebalina medical insurance. Naye nze ekinnuma kwe kuba nti zayitamu ne zigenda mu 2,700,000, ne bakolamu amagoba CBS ga 70,000. Nazisasula bannange, ekikakasa bugende bubuuze omukyala akola mu accounts mu CBS. Nakuba emmeeza nga ziyitiridde, sente ziyitiridde, nengende owomukyala akola mu accounts, nengenda paka newa Mwami Robert Kasozi. Naye Mwami Kasozi, ddala kiki kino kyemukola? Munkozemu amagoba ga 70,000 era mukyansala. Olwo ne balyoka basitopinga. Luno juzi lwembadde mu ddwaliro Emmengo, sijja kubyogera kubanga bijja kuyitirira nnyo, kuba oliawo ndibireeta olulala. Naye ekisinga okunnuma bwe butaweebwa attention. Bagamba bange, teri yali ankubidde ku ssimu okuva ku ssimu gye bankubira nga bansitopinga nti todda ku CBS. Era teri muntu yenna yali atutte buvunaanyizibwa okumanya bwensula, bwendya, bwenneebaka, buli kimu. Naye olwaleero nze lwakiri kanfe kasanze ekirungi nfudde mbyogedde. Ensi tejja kubeera awo kugamba nti saagibuulira. Abaana abato abajja mmwe bwe nsinga okukwatako. Ne mbadde ndowooza nti okulyawo n'ensonga ezimu ezaali badde zigenda mu palamenti yaffe ey'eggwanga, z'ensonga nga zino ez'amaanyi ennyo, oba oliawo zaali badde ziyamba n'okusomesa ku baana abalala abagenda okufuna obuzibu nga buno. Abali mu palamenti nammwe nsaba ensonga eno mugitunuulire nga temunaba kutunuulira nsonga eri ey'abantu okuba nti bafuna essente ng'ebbanga terinatuuka lwe bazifuniramu. Musooke mutunuulire mubatazifunirako ddala ng'ate babadde bakola ddala nga bakola ebyo byennyini ebyetaagisa, naye ate abavunaanyizibwa ku nsonga ya NSSF ne bagaana okuzibateerayo nga beekwasa ekigambo nti tebakola ki, nti ba casual labor, nti ba kwegamba owulira ekigambo casual labor simanyi bwe bakijja, simanyi oba waliyo endagaano yonna gye nali ntaddeko omukono nga ya casual labor, simanyi oba waliyo endagaano yonna emikono ekintu kyonna nali kye nali nzikirizaganyizaako nti kino kya casual labor. Sikitegeera, njagala mukinnyonnyole. Nze Yusufu Balino kangende nja kuttula. Guno gwe mudaali, gwe gumu ku midaali nja kubalaga nga ogumu guno gwabika omwaka oguwedde. Oluvannyuma lw'okutumbula amasaza naweebwa obuvunaanyizibwa kati emyaka 3 okuddukanya emipiira gy'ebika by'Abaganda egyali gyennyise mu nnyanga, najjo nsobole okugibbulula. Omwaka oguwedde Ssaabasajja Kabaka yasiima n'atugabira emidaali gino nga ndi Masaka, era bannabuddu ndaga omudaali guno nga mukakasa nti yagunyambaza munda baawo. Naye bakama bange bo aba wansi eno ne batalaba nti nze nina omugaso mu masaza. Nayambazibwa emidaali ebiri, nagyo nja kugibaleetera. Ssaabasajja Kabaka nga yaginyambaza olw'okutumbula amasaza ago. Nno amasaza gafuna gayingiza essente eziwerera ddala over a billion shillings buli mwaka, naye nze siganywako yadde amazzi, siganywako yadde amazzi. Teri lwali lwaddewo nti gawedde ne bagamba nti 300,000 giigino nga nze nagateekawo mu Bwakabaka bwa Buganda. Ge mazima amatuufu, sinywangako yadde amazzi, tebagampangako olw'ensonga nti buli lwe gaggwa nze nviira bwawo, era abagafunamu balala. So njagala okutwala omukisa guno okwebaza buli omu abaddewo ku lwa Yusufu Baliruno. Njagala okwebaza baganda bange be nali nabo mu sports department. Mwami Ndugga, nkimanyi nti oli bumu nange, embeera eyo gye wayitamu yonna ngitegeera. Naawe okugenda okuyiiya ekizungirizo ogende e Bulaaya ng'embeera ekususeeko. Omwana Moze banabudde, omwana Moze yali alina kyaleese ng'akitadde. Nze buli nawuliranga nga ffe tusinga nga mpulira ssanyu. Kyova olaba nalemwa okuva ku CBS, era nalemwa okuvaayo okwogera ebigambo bino lwa nsonga nti nalina omutima gwa CBS mungi, naye kinakoma okujagala gyekomye okunkaabya amaziga. Moze Tamale Moses naye yadduka, kati ali Bulaaya, ali mu Amerika. Naye njagala bannasozi bonna be twakolanga nabo bonna badduka ne bagenda. Omwana ono yali asoma ebirango Noora, bonna badduka, embeera ng'ekakanyadde egaanye. Naye rediyo, abantu ab'ekyeguza ababiri tusaba muve ku rediyo, naffe tubeere nga abantu abagijjako n'abaana abanajja. Kino nkikola kuba abantu abagiriko, kuba nabo manyi kati bali mu kukaaba kubanga bali eyo eka abalinga nze, naye tebasobola kuvaayo. Naye nze nvuddeyo, nvuddeyo kuba embeera si nnungi. Mukama Katonda abampeera omukisa. Ssaabasajja Kabaka wangaala nnyo, nze nkwagala nnyo Kabaka wange, naye embeera gye nnimu si nnungi.